Ketanda kya makomi abiri mukimo. Nza lubuta kyato banange mbatumiddeko Dokita Kaddumulenge deko abadde ayina gy'aveeyo n'abako baka bwampa n'angamba abaagala nnyo mwenna naye mwenna njabawaako ne bamunywanyi salumpanisa nammwe muli mikwano gyange yadde temumanyi kuba mumanyi Dokita Kaddu naye nanga mpadde akakisa nyogereko erimmwe naye kakawe nange na wino abanyumisa ebibye kitundu kya 2:1 Dokita Kaddu tali waffe abali mu kintu tuli ku kyoto Mampisa fenchari. Omukazi aleka enviiri ne zikula ne zandaala n'atazikendeezaako oyo nno tumuyita mulogo oba muwa butwa akujjako ng'ali mu nsonga z'ekikyala oyo takkirizibwa ate n'abasajja abategeera tebaleka galevu kusakaatira ne gabafaananya ng'empologoma ensajja omuntu eyeewa ekitiibwa tatambula mu bantu ng'aleebeesa ogulevu ani akulimba ffe nga tugwanga lugwe tulina ogwaffe kyaera mbuga gwera ku kyoto Dokita Kaddu nga gw'alina ky'ogamba mpologoma nsajjawo Tatambula mu bantu ng'aleebeesa ogulevu ogulinga ogwa Sodome w'embuzi nja kujjako nnyabo oba otandisa ojjerega abantu wano basajja Dokita Kaddu balina ebirevu byabwe gw'otandika owooza nti manya bamunywanyi waffe bamunywanyi waffe mwambala ziriko Ssenkumba Deriki bamwami mukibi Frank abalina ebirevu byabwe otandika otuvume ffe abasajja nkujjako nze akayina tonzijako kali yena n'abanga ensolo enkambwe bino ababikola gaba gasajjasajja agaveeyo mu bugwanjuba bwacyoli nyabo tuva mu acyoli gwe nkujjeeko kati kujjeeko nkujjeeko mujjeeko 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 mukwati mukwatire wano ti mujjeeko nkugambye mujjeeko Sekandi kakembo juma eyo nebiranko konkulu nenga bwetye tekebwa tekebwa mukyala n'abakyala w'abakyala bamuyita Nansu Bugabeti wamma Nansu Bugabeti webali nnyo webalire ddala bakajjita bakakasirye teweerabira nti ate no tuyina Ssentebe oyo no gwotera okuwulira balanga ku ntambi gw'owulira mu butambi buno waliyita emyaka nga 40 nga ffe tuvuddeyo nga bagamba waliwo abasajja be baayitanga Ssentebe w'olumbo Ssekandi Kakembo Juma oba nange yafaanananga atya waliwo n'omukyala gwe twawuliranga balanga era emisomo gyonna yintaneti baagiyuuya ebyo nno bisanga wano ku kyoto bulijjo ky'owulira balanga ku TV ne radio nti mukyettanire kigenda kubeera nga kiyamba abaana bammwe n'olwekyo munnange ffe wano tusoma buli lunaku obulango buyitingana twagaliza abantu baffe ennaku enkulu beera ng'otwegattako obeere ng'otambula n'okumanya temwerabira kino kye kyoto ky'okumanya ffe tetugamba tessomero terimala kufuula mumanyi likuwa ekitangaala eky'okumanya kitundu kya 21 kyentandise butereevu naye nfundikidde enkulaga omwami nga bwe yasoberwa embeera yaga yajja bagira agamba nti nfundikidde ekitundu kiri nga nkunnyonnyola ng'akulaga abaagala okukwata emmotoka ye abamulimisa n'agamba kale olwo lwe baali ddala banjagaza ki nasoberwa wabula nali nkyawoza gwambwa kunywa koloseke ng'ate endiga erinnya nnyumba olunaku lwali lwakutaano era nali nva nswanjere kulaba ku banywanyi bange bwe natuukejeza ne nkyama mu katale neegulirayo ku kiyingula ettooke liryoke ligenda ebitege ettooke okugenda ebitege akitegeeza kutambula bulungi mbanva ku mudaala ne nengera motoka esimbiddwa okumpi ddala mu maaso ge yange bwe nagitulako
Bwe najituukako ne nzigulawo oluggi ne nkasukamu ettuli ennyama, mba nange enjeesoga nti agasajja abiri ne gawa matuka mu mmotoka eri ne gambako emikono. Gaabwe atukanga gandagira ngende nnyingire mu mmotoka yaago nti kubanga nali nzibye emmotoka eyo mwe nali, n'olwekyo nga neetaagibwa mu b'obuyinza mbitebi. Nange nasinziira ne mpalirira ne nguguba nga muli ndowooza nti waakiri nfiiraawo naye nneme kutwalibwa mu ngeri wa lusaagusaaga etyo gye simanyi na wa bye simanyiiko mutwe n'amagulu. Abantu bannange beeyuwa, we twalinga bonna ne bajjula, bannange bansikaasikanya bantwale mu mmotoka yaabwe ate nga nze nfa bino kwetakuza. Nene kugenda abakungana batandika okusomoza abasajja n'okusaakanya nga mulimba muli babbi omusajja ono bulijjo tumulaba ng'ayita wano mu mmotoka eno yalimbya katebule katekaddyehe temumutwala. Bakyala nga bakambwe bakambe wano tebankuba ekcupa temumutwala, gyegireeta wano nga mpyoyo omusajja bulijjo otugulako ennyama temugitwala. Kawawa yagibbirawa yatandika ogireeta wano nga mpya tekulino, yagibbirawa. Basajjamwe mutuguddako okumanya nga mulimba. Baaba kuba olube nti babbi muli babbi muleete na guni tuwacha. Bannange embeera yatandika okunyinyiibala n'okunyiibanyiiba ng'abantu abamu banyeenyanyeenya mu ngalo ebigogo amayinja n'ebiso bye baali bakutte. Mulindeeko bantu mwetemutwalira mateeka mu ngalo lubuto kyoto nga tannatuuka jala mule nzuuno ssebo. Omu ku basajja yajja ka baasituula mu nsokisi. Lindako, tetutwala bwoto naawe. Omu ku basajja yajja ka baasituula mu sokisi n'akoolekeza abantu. Yakuba mu nju kijinja era yalugulira kupata. Abantu basanuuka ne bamukuba olwogolo nga bamwe bamugamba nti ssebo, olowooza ka akabundu ko kanatta bantu bameka ggwe? Nyabula omanyiira ggwe? Nga bw'ogenda kutta omu nga naffe tubatta, kale mugeze mu mutwale. Bantu bakaye kabalala nti mumuleke bannange mumuleke, oba musajja agezaayo kalaba ekibabu, bw'oba ti musajja kale gezaako tukobe gezaako leero ono temujja kumutwala, temugenda mutujja mu ngalo wano kugenda kumunyagulwa naku mutanga atulaba. Mutusanze temugenda kumutta, temuyina gye mumutwala. Mutusanze tulaba tululubadde ng'abagulike mwe munyatufuula busirunga. Abantu beeyongera okwesomba n'okuleekaana era n'embeera ne yeeyongera okubijja n'okutabanguka, era nga kirabika nti kyetaaga kukwata bukwasi ku manduso ekintu kyetinde. Kwata ku manduso ekintu kyetinde n'akabundu kogezaako obeeko gw'okuba olyoko otubuulire. Nina bannakyoto wano abasajja enkwata engabo, nange bemmanyi basajja ddala. Munywanyi munnaluweero ow'ensonga kengeza ne mugamba vaayo, oyinza okulaba bw'abakwata mwenna n'abayuya n'abakanyugeeri. Tuyina kabodde bamuyita Mubiru Edi Musulo, abo bonna tebazanya. Mwe muzanya temumutwala wano, tuli ku kyoto muliro we gukwatidde ennyumba z'abantu ne zijja ekyoto ne kitajja. Mu kiseera kino omusajja omu kubali we yakoonera ku munne eyalina akabundu mu ngeri emulabula. Ono nno teyali mubi nga akabundu akassa mu nsawo. Abantu beeyongera okuswakira n'okufuguma nga bwe bakuba akaayo nti abadde alowooza nti ffe bwe tunalaba emmundu olwo ne tutya. Alimbye mpozzi nga sinze muwala w'ekyoto, alimbye sinze muwala w'ekyoto. Abasajja baalaba ebintu byeyongera kukatuuka na kusaalaala nga banta kulika mwattu.
okukuba akayo kitegeeza kuba lwogoolo ndoolu yali amaanyi bantu baswakidde baagala embeera okukatuuka kwe kujaga kwe kubeera ey'omutawaana kusaalaala. Beevumba mmotoka yaabwe ne bagifuumuula ng'ekutte eri e Kampala ne bagenda. Baagendanga basonga ennwe mu bantu nga nabo babawerekeza agagambo obulali n'olube. Bwe baabulirayo ne nzisa ekikowe era ne nebaza abantu asa wamma beebaze kuba ddala baakuyamba. Obulali n'olube yonna ebeera nduulu n'obuseko. Kale nno be bantu be tuwangaliramu bulijjo, tugwanira okubabuuza, tugwanira okubassaamu ekitiibwa bwe tubeera mu mbeera ey'omutawaana. Mukkiriza abantu baffe bano batubeererawo, tuleme kwemanya ffekka, tuleme kwerowoozaako ffekka. Nabagambe emabegako nti gino gy'emirembe egy'abantu abeerowoozaako jyokka, ekintu eky'omutawaana. Bano abantu be tubeeramu buli lunaku tukkirize tugaane balinga bakadde baffe. Bw'omuyitako nga tomubuuzizza ogwa wali, naye nga laba ate yateeka okuyamba. Kino nno njagala wano mbeeko kye njogera nga sinaba kweyongerayo. Eriyo n'abaana abawala balina embeera eyeragira ku bantu nga yitabuuza yeemanyi. Mukwano, tuba n'amalala nga tonnaba kugwa ku mitawaana. Amalala gali kugwa ng'ogudde ku mitawaana gwe waziimudde, gwe wagaanye okubuuza, nga yaliwo obudde obuyateeka okutaasa. Kiki enjagala tuyige? Njagala tubeere n'omutima ogwagala abantu nga Bayibuli bw'egamba, yagala muliraanwa wo nga ggwe weeyagala. Lyetteeka eryokubiri mu Bayibuli ng'oggyeeko erya Katonda, okumwagala n'omutima gwo gwonna n'amaanyi gwo gwonna n'omubiri gwonna buli kimu ekikyo. Muliraanwa wo nabannyonnyola gwe baali bagamba, ng'oggyeeko gw'obeera naye n'oyo gw'olaba mu kkubo n'oyo gw'oyitako era aba muliraanwa wo, yaliwo obudde obwo. Nze Dr. Kebbi Balige yankoona. Tweyongereyo. Bwe baabulirayo ne nzisa ekikowe era ne neebaza abantu asa, nabo bankulisa okuwona agasajja. Twayawukana ne nkwata eridda ewaffe, natuuka eka nga nzenna njugumira n'okufuma nfumye era ne mmalira ddala ennaku eziwerako nga siva waka, okuggyako nga ngenze ku mulimu. Bambi okujugumira abaakankana mbeera tagitegeera. Atya yenna oyinza okufuma kwe kukaddiwa olw'embeera eba ekutuuseeko. Okweraliikirira kwange kweyongera bweyongezi buli bwe nabeeranga nzekka awaka. Bwe ntyo kye nava ntandika okulembalembangako, nkoŋŋooteze olufu lubenje olw'ebirowoozo. Kuba buli lwe nalengeranga emmotoka oba abantu abajja besimanyi, omwoyo ne gutandika okupapa n'okumpoleza, era n'embeera awo nga sirina kye nkola kigenda. Toyinza kutereera. Okulembalembangako, nkoŋŋooteze olufu lubenje. Olufu lubenje kitegeeza ebintu ebingi. Yali ayogera ku olufu lubenje lw'ebirowoozo. Kuba buli lwe nalengeranga emmotoka oba abantu abajja besimanyi, omwoyo ne gutandika okupapa n'okumpoleza. Mmeeme okuwoleza kuba kutandika, mutima kukankana nga gulaga nti waliwo akabi, kutya gukuba gulaga nti waliwo akabi akajja. Obudde bwonna okulembalemba kutambula mpola mpola.
Tweyongereyo bannakyoto abagoberera akatabo. Ne gutandika okupapa n'okumpoleza era n'embeerawo nga sirina kye nkola. Kigenda baamalanga kugenda oba kunnyonnyola kibaleese ne gulyoka gunzira mu nteeko. Ne bwe nabanga ntambula ng'era bwe guba toyinza munnange butaba mu mbeera eyo. Yenno bwe nabanga obw'omu mu mmotoka yange emabega n'evaayo emmotoka ejja yiriyiri nga sibaamu mwoyo nga tennampisa. Oluusi navuganga kafuumuula mpawu ntuuka awali abantu abangi nyimiriraawo obangi soloobeko mpunjukire mu bukubo obw'ebbali nga tennaba oba waakiri mpete nvuge nga nzira gye nva naddala bwe waabangawo mmotoka empisa ng'edda eyo. Ovanga mu kubeera nga mu bulamu bwe oli mu kutambula oli mu mmotoka bw'olengera eva emabegayo n'olaba omu n'olabira ddala ng'obulamu bwo bugwawo bw'olaba ekuva mu maaso n'oyagala oba naawe gy'oba ogoberera ng'omanya abe bano abakuva emabega banaakukola akabi eba mbeera ya mutawaana. Kafuumuula mpawu kitegeeza misinde gy'amaanyi yiriyiri era kitegeeza mangu. Abaalugera nti gakuweebwa muno baalutuusa kubanga nange agamponya ku luno nagajja ku kalenzi kato. Kale olabye bwe nabadde mbagamba mu ngero zaffe togaya kyama kya muto. Abagoberedde ekitundu ekya 20 nabagambye ebigambo by'abaana biba bikulu obandiko nange empewo nange saamanya kubanga ekituufu kiri nti emirundi mingi engero z'enteeka okubaleetera ne bwe mba sinatunula mu kitabo okumanya weŋŋenda ntuuka butereevu nga gyebiri. Nabagamba empewo za Buganda ziri ku nze abali emabega yange mwe lubeerera omukisa guli nammwe era n'abangobirira n'abali ku kyoto mwesiimye ate abavujjirira bo okwesima kwabwe ly'essanyu eritagenda kugwawo. Tweyongereyo abaalugera nti gakuweebwa muno baalutuusa kubanga nange agamponya ku luno nagajja ku kalenzi akato. Twali tuli awo tuliko bye tunyumya omusajja omu kwe kutuuka ku gatemu agaali geefudde bereeje mu kutta abantu. Muntu okwefuula bereeje aba yeefudde wa mutawaana. Bagamba nti oyo nno yeefudde bereeje. Bereeje yali musajja yeefuula wa mutawaana abantu abakaba babakenaakuba n'atuga n'akola ati ekyamutuukako. Muli kiraba mu misomo gyaffe ndijja n'enkola vidiyo nga munyonyolako. Yagamba nti omwana gwe nali nnyumya naye lindako. Twali tuli awo tuliko bye tunyumya omusajja omu kwe kutuuka ku gatemu agaali geefudde bereeje mukotta abantu. Yagamba nti gwe gakwata gamusaanikirira mu bbuutu oba okumugalamiza mu mutto ogw'emabega ogw'omu mmotoka ye ne gamutuulako. Akalenzi akaali awo obw'edda nga kawuliriza kwe kubuuza oba nga bakutuulako ng'emikono misibe. Kanyumiza yategeezanga emirundi mingi bwe gitasibwa. Akalenzi kwe kugamba nti njemba na mmotoka kakati leva wamanze kinandibadde nkola nandikwekyemu ekityo nandikwekyemu ekisa mu mutto emabega eyo bwe bandinkutte ne mbafumita fenna ne mbafumita nabo ne bakitegeera. Fenna twaseka. Ennaku ziba ziyiseewo nali njoza mmotoka yange. Ekirowoozo kya kalenzi ne kinzijira. Naddira ekimu ku biso walumwa
binalina nechiteka emabega nadire ebimu kubiso walumwa binalina nechiteka emabega mumuto kino nakikola lwa kirowoozo ekyanzijira so sirwa kubanga namanya engeri gyennyinza okweta kuluza kugakawenkene kugakawene nga gankutendyo kenchikozise era samanyanga luli balumu chenkozinga mana che era samanyanga luli balumu chenkoze nga nanya ne chindokola okole chintungo nanya chikola na kusaga tuwifiride yu chikoze na bugayavu katonu tiyamanya nti ekintu kyakola ekiroze kyakana okuteeka ekisomo motoka kinza okumuyamba bambi waliwo ebiso edda bibayitanga walumwa walumwa bine bibeera negundi ebbiri ziba bbiri ng'oyinza kisimba mutaka kiringa efumu abasabo ne banyabo banakyo tukyokumanya tewerabira yeetaaga odiyo wasenga nekojjabuulirira odiyo yalimu ebintu nkumuliitu era akafukunya akaagula mukono ye odiyo yeka yinza okukyusa obulamu bwo ye odiyo yeka yinza okubeera ng'akufuula omukyalo waddala ye odiyo yeka yinza okufuula omuvubuka ate owaddala obuwa obuvunaanyizibwa bw'oba ng'oli muwala ogoberera obutabo buno ng'ogoberera emisomo gino bw'oba ng'oli mukyala bw'oba ng'oli muvubuka bw'oba ng'oli mukadde bw'oba ng'oli mwami nga tonnafuna odiyo wa ssenga simanyi tofunanga odiyo atali mu ddoboozi lyange waliwo be nakutebe enjagala okusooka nkanyuge mu kkomera balyoke bakitegeere bangi nnyo nzize ennoonyereza era n'akaguka ku bantu abasukka mu bataano abakozesa amannya gange abadda mu misomo gyange nga bw'olaba bwe nsomesa nga naye bwe yeefuula mukwana akikola toyina copyright nkiddamu akikola toyina copyright yakudda mu maloboozi gange mu misomo gyange akikola tujja kukwatagana bonna bonna nabafunye era mbanoonyerezaako mbalinnya kagere lindi ojja kuwulira nze nabagamba ndi wanjawulo nnyo olaba kati abantu bwe mutuuse n'okutandika okwepimanga mu bigambo byange amaloboozi gange naye nga toyinza kubinnyonnyola gw'owedde mwe mbalina nja kufafaagana nammwe era mujja kuntegeera abasinga temuntegeera mumpulira buwulizi n'olwekyo wama bamikwano bano abantu abakola ebintu ebifaanana bityo bye bibanyiza togula odiyo walala nga tomujje ku nze odiyo yali n'abantu baffe bannange eddoboozi lyange n'omuntu agezaako ogeegeenya tubaawule odiyo oyo wamma owassenga ne kojja buulirira alimu ebintu nkumuliitu kafukunya akaagula mukono omwana omuwala bintu nga bw'oteeka okola oteeka okulya essente y'omusajja n'atakufaako naye okola otya ee byonna twabiteeka era byonna byonna nabiteekateeka n'ebisamu odiyo owassenga ne kojja buulirira wuliriza mwe abavubuka owangula otya omutima gw'omuwala nga tategedde neyeekanga ng'omututte biri mu odiyo owassenga ne kojja buulirira abaana abawala kati ye omuwala ate wabanga amulina omuvubuka n'amukwana kimuyambako okumanya nti ono mutuufu ono mukyamu lwaki nakwekamu ebyama omwana omuwala byakola okola otya obutafuna lubuto n'otakozesa mpeke n'otakozesa ddagala n'okozesa enkola zaffe z'eki gandi eby'edda okola otya omwana wo obutafunira lubuto waka okola ebintu bingi nnyo abakyala nti manya mwe muluberera munywa obudomolo munoonya ageekangulumira byonna nabissaamu amba abaami bannange teri kintu kitali mu odiyo oyo yeka yagenda okufuula omuwala omutuufu yagenda okufuula omusajja omutuufu yagenda okufuula ow'omuwendo era yoyo odiyo yekka gwe bagenda okuyaayaanirako muwulirize owaayo akasente katono nnyo ku nnamba yange eno yennyini gyensoma oba ojja mu kasanduuke kange n'obeera ng'oyogera nange oyinza okunkubirako oyo yekka yagenda okukyusa obulamu bwo bw'oba ng'oli muntu owulira oyagala okyuke k'obe musajja k'obe taata k'obe maama
Bobo oli mukyala kye kintu kyoteeka okuwa omwana wo kimuteeketeeke. Bw'oba tokirina gwe owedde. Atalina audio wange awedde. Lwaki? Mwemuli ensimbiro mwemuli omubumbirano gonna ogwetololako omuwala ye n'obuwanguzi bwe kaaba omulenzi. Abawulira ng'onoonya okukyusa obulamu bwo gyangobere ng'omufuna. Ennamba yange eri 0773 273 6727. Yoyo yeka ojja n'awaayo akisente katono nnyo. Ekikulu si muwendo gwa ssente nkiddiŋŋana, naye makulu kigojja mu audio yo. Gakuyamba magezi kya muwendo n'okusinga effeeza. Gyangobere ng'omufuna. Nze Dr. KB Baligyankoona Balamaga. Tweyongereyo. Saamanya lumu nga luli balumu kye nkoze nga nnaanya ne kye ndokola. Ebiseera bwe byagenda nga biyita nga n'abaali banniimisa sikyabalaba ne ndowooza nti byaggwa. Kye baali baagala baakifuna. Mpozzi mpongera jjembe mukira gwa kasolo katannafa. Okwesunga omukira oba okuwongera ejjembe ensolo etannafa kwesunga kintu naye nga tonnaba kifuna. Kibi nnyo. Abampembe baali banguumaaza era bakyanzisa akasiiso balyoke beekwatire emmome abe ekiweddeko amazzi. Obanga omuntu okuguumaaza ng'ayagala akulowoozese nti baabivaako kumba ayagala bakukwate bakwate ekiweddeko amazzi bambi. Kiba kya nnyanja era ekyennyanja ekyo kye tuyita emmome kiba kikubiddwa ku lukalu. Emmome ekyennyanja kye tuyita emmome amazzi bwe gakikuba bwe kiba kifiiridde mu nnyanja gakikuba ne gakikanyuga kungulu oba kiyinza okuba ekiramu ne gakikuba ne gakikanyuga kungulu ne kifiira kungulu. Ekyo kyosanga nga kifudde kyokka kye tuyita emmome. Lwali lumu nga ŋŋenda Nakivubo kulaba mupiira gwampaka wakati wa Uganda ne Kenya. Nagenda bw'omu kubanga bannange bwe twali tulagaanye okugenda beebulankanya ne mbaleka. Omupiira okuva lwe gwatandika okutuusa lwe gwaggwa abantu abamu olw'ekinyegenyege baasambanga ne baliraanwa baabwe mu butanwa nga bageegeenya abateeba. Gwaggwa buyise era eddenge evvannyuma olwavuga nga ndaba lyandeese nzira emityana. Mba mpita mu Nateete ne ndaba emmotoka erimu agasajja ng'eseetegereza bulungi ng'eyimiridde ebbali w'ekkubo okumpi ne we baali batunda amatooke. Nalowooza ku bannyiniyo, nalowooza nti bannyiniyo bagula matooke naye ekijja okunzijjayo kwe kulaba ng'esimbula bukubirire engoberera. Akatuuyo kanzika obutakulimbamu. Saamanya nkulungo ye busega bwe najaabula ku misinde gye naliko. Wabula bwe ntuuka mu Lubigi nkeberako mu kalabirwamu ak'emabega nga ndaba bammezeeko namanya nti sisobola kutuuka mityana nga tebannankwata. Bwe ntyo kyenva nduubirira kutuuka buloba mu budduuka. Nga ntuuseeyo naweta n'enkwata eriraga ensangi nga nsuubira abaali bangoba okubalekera mu kikubo ekyo ŋŋende neewogome ewa mukwano gwange ensangi. Tebaŋŋanya kutuukayo, banfumbikiriza mu mugga ne bankwata. Obudde bwali bukunidde nawowoggana ne ndaajana nga mpanjagira abantu bajje banyambe
neme kutwalibwa kutibwa nenga mpema kuvu ensi yonna kyekyereke bannange ngenda kunyumiza bice bya didira ennamba yaffe yino yekyoto 7732761 ate 27 omwami wuna alaja namulaba bice bya didira bamutuga bamutta byonna ogenda kubimanya otufunira ku 0 7732761 7 omuntu yenna agoberera akatabo gw'okafunidde wonna oyinza otuyambako oyinza otwayo emitwalo 5 1050 2 300 tugula obutabo obw'okusomeranga abantu ennamba yeeyo 7732761 7 kantandika ekitundu ate ekiddako.